Eneyo program Mami eyakolamu. Natutunuulira olugendo lw'omukyala ali mu bulamu obweyagaza ng'atunyumiza okuva wa gye yatandikira mpaka kati wano w'atuuse. Bw'oba oyagala okuba nga ye, tuula okkalire. Mami eyakolamu ku Delta TV, tukole. Mukwano tulaba ku Delta TV, nkwaniriza nnyo era ne nkubuuzaako nti osiibye otya mukwano? Weebale emirimu emirungi gy'okola na buli kimu ky'otuusaako engalo. Kansubira oli bulungi. Amannya gange bampita Sharita Mazima Wanvu. Eno program bagiyita Mami eyakolamu, ebeerawo buli lwa mukaaga ssaawa zibeereemu ate neddibwamu olwokuna ssaawa ssatu mpaka nnya ez'okumakya. Osaana ogiraba ku YouTube ku Sharita Show. Jakolo kwa mkwano programu ene ya Mami ya kola mwetunu lilo mchala. Aina kenye kole de na yenga chatu oseko. Ajiisiza mumitendela mokola. Era bachala bencha ulo batu sindikila manya agenja ulo kubachala bebe gomba. Lilo ndi musanyifu nyo okubela anga ate mansiriki de message. Liba gamba banango mchala wa SK Beddings kujesko banange. Atulabi ngojeko kulabi koblu unji. Mchala mkozi atai nebi nchwebilu unji na dala kapeti. Kateni, pilo, binji nyo. Norecho nafe ni tugamba lekatumulese. Katikatumulete. Nange we mutuseko. Banange nga nyirida. Eladala. Mami. Eyakola mubu omulaba. Nye watu sanisi okula waku Delta TV. Kale Sherita. Na yu sanisi okusanga. Amina. Sibiyo tiano nyabu. Mungi mkwano. Sibiyo tiano nyabu. Lungi nyabu. Ngo nyirida. Ngo limulungi. Ya wale kusima. Wachukolo wata. Wa kwefa ako. Chitufu. Wa kwefa ako. Inakubango labi kabulungi. Yes. Nakukola yu. Amina. Amanya gafe. Amanya bampita. Soko mpita madam SK Beddings and Carpet Masters. Nenga chiva mo Sumaiya Karule. Sumaiya Karule. Webale kola. Amina tugeza ako. Tuwabadeyo ni batu gamba mpletele kumchala wa SK. Banango mchala utuagala kumanya chikola tia. Mkwano. Kola nyo. Kola nyo. Bampita madam SK Beddings and Carpet Masters. Iranga febo akafuruwa kutusa kwebio mungibio na. Kwa yagala carpets, yagala curtains. Amasuka, bed covers, mattress protectors. Bionne vyo mungu, doa mats. Bionne vyo nabisani wano kwa SK Beddings and Carpet Masters. Iranga nyeze CEO wa SK Beddings and Carpet Masters. Kwa kuzala luda wa madam Sumaiya. Imbalara. Mbaro. Nabara msia. Mwa bademu chibulu leti chibire chibi. Na kwa deji banzani inga siri mnyankoli. Muganda. Uli Muganda. Nebira mbogo. Nebira mbogo. Chakijashti hatu kubiranga uliwe mbaranga tu uli Muganda. Ewe damzei yeji ya singa. Nenga nzali wambara Muruharo. Enyabo. Dadi ya ni akuzala ni mami. Dadi wa mita Mr. Dirisa Nyanzi Sarongo. Muruharo waliko mzikiti. Ila kutumideko dadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salamu warahmatullahi. Wasangi wa dadi. Ilanga na yeye dira mbogo. Ate mami. Mami ba mwita madam Namfuka Shamsa. Asangwa wane namasuba. Namasuba kwa Entebbe Road. Chivu wateka yu branchi. Ante mubele kumpi. Mubele kumpi. Mubele kumpi ngatajula. Ngatajula. Ngatajula nga chifuna waliku. Njagala kasukari. Kuna nga kafuna wawo. Kenda kuduka. Kuzala kujaga. Ngachirunji. Chovoli ne mikisa. Amina. Uli mwana wakumeka mubazade bo. Firstborn. Nga wabagulira we mikisa. Nze first born, nze wako abana batano, kuzi we are six. Yes. Tulibana mkaga. Nze first born, mwona. Bawala basatu na balinzi basatu. Na balinzi basatu. Pasumira luda wa nasare. Nasare kumbarara junior. Mbarara junior dina sumira. Anevayo, anemaliliza P7. Kene ngeenda kukakongoro high school. Paka msenior 4. Then from senior 4 to senior 6. Mariam High School. Na kwa masaya yongela yonyo. Era si wabi. Kumele awe lo sula nukwe simbao. Era wechiri. Chitufu. Experience yo yalichi munasari. Uchaji jukila. Experience nande saga la kumkuba. Saga la kumbo gweda. I know. Na nini ntwebye mirembe. Na mbabu nonji njako ya ulichimicho ya. Na yebu wa kugamba obubi. Bana yu ngamba obubi. Obao zinzi jeko. Jala nye bintwebye mekwana ngedi mkazi wa mirembe. Yes. Yes. Ndi mtu mulamu. Nye. So batisha ba kugamba anga kubulonji. Banga mbabu kwa sitaba tegeda.
kye saagala ne bakola kye njagala. Nga ndi mwana wa mpisa, ndi mwana mulungi ate nga nsoma bulungi. Nga nange nkimanya saagala kumboggola, so I have to behave well. Yes. Yes. Mami yakupakingiranga ki? Banaye mami. Yapakingiranga bi just imagine a juice only that. Byaliyo. Byaliyo. Kitegeeza amaka ga daddy gaali gaakolamu. Gaali gaakolamu. Kize kigoberera. Kize kingoberera naye nga bamanyi bituuka ne bikyukamu. Of course ebyedda si bye bimu n'ebyakati. Bituuka abedda baakuumanga ebintu byabwe, baakuumanga ssente, naye kati eno generation ya fula buli kimu kikyuka, buli kimu kyakugoba bisinde. Oyina okwerwanako. Nakwerwanako ngwe nga ggwe omuntu. Yes. Okay. Primary ogambye wagisomera wa? Ku Mbarara Junior. Kikya kye yali mukwano gwe ku Mbarara Junior. Nzoza batikya nkyabajjukira. Sibajjukira kuba mbadde mubadde badde muko. Nga mazze okuzaala kumusiza. By the way, I'm a mother. I'm a mother of two. Okay, yeah. But you look good. Thank you. And you've kept the body. Of course, yes, I have to mukwano guno mulembe kwefaako. Kwefaako. Kati bine byokuzaala n'owunya amabeere n'okola bikyebyo byaddeyo byaggwawo. Kyalina kawere by the way. Baby wabanga ki? 6 months. Eko kyali. Kyalina kawere. I'm a mother of two naye tebyangendera bulungi, but I thank Allah. Okay. You okay? I'm okay. Kirungi. Byali byangu wadde n'akati. Mpisa beni wagimalako bulungi. Yagimalako bulungi nnyo. N'oyita bulungi. N'empita bulungi nnyo. Olyoke n'okwogera results. Nedda results tuzireke. Results tuzireke. Kituufu. Just kimanyi nasoma bulungi. Wasoma bulungi. Bayira nadi sisoma bubi. Nsoma bulungi. Kuba njagala nnyo okumanya. That's why kye kikipi nze n'erinnya lyange evumbula ebipya ne mmanya nti no Sharita kino kye yeetaaga, leka nkireete mu bungi. Okireeta. Yes. Era abantu ne bajja ne bakusuubulako. Bajja ne bansuubulako ate nabo Katonda n'abateeramu omukisa ne bitambula ne bakuma ne bakima n'ebirala. Okay. Kale nyabo mu vacation wakola ki era wawumulira ludda wa mu vacation ya P7? Mu vacation ya P7 nali waka. Mbarara. Mbarara. Kusoma dini. Bakusomesa eddiini. Of course omukyala yenna nga alina eddiini. Bana yoba ofunye zaabu. Twasomanga nnyo eddiini era neebaza muzeeyi wange yebali kunsomesa eddiini. Lwaki omwebaza okusomesa eddiini? Anti kati buli bw'ozuukuka ku makya ng'ogenda okukola n'ogamba bisimillah, Allah akugulirawo ekkubo n'ofuna n'essente. Naye gwe bw'ozuukuka buzuukusa, tunaalabira eyo, Katonda n'akubulesinga ati. Kasinga teyansomesa ddiini, tugamba ngenda kuva wakansoma bisimillah, tamanya sandi tuuse eno gye ndi. Katonda yakulembera mu buli kye tugenda okukola. Omuntu bw'akulaba takusuubira mu ekyo kigambo. Munnaye ndi mukazi mukkiriza, ndi mukyala musiraamu. That's why bantita Sumaiya. Ng'osoma eddiini tebakuba ku kibooko, ng'eddiini yakubisanga kibooko? Kwana okubuulire kizibu kyakogera nenze tebankubangako kaso tebangambaawo. Ebintu kitegeeza babikolanga mu ngeri ntuufu. Kabeere muzeeyi, kabeere omwami, kabeere waka, tebankubangako. Nali ndwadde aniya, abawala aniya ne bannongoosa. Kati nga ne bwe mba nkoze ensobi mmanya bajja kunkuba nziremu theatre, naatya okunkuba califomu. Kati nga nina okubeera n'empisa baleme kunkuba, tebankubangako. Nkitegeera. Era abazadde abali eyo mbagamba, sikyateeka nti olina kukuba mwana okutegeera. Omwana tula naye bulungi omubuulire, ajja kufuuka ow'omugaso. Mulekerawo bannaye okkuba abaana, tebankubangako. Muzadde amuwoningira eri kekkwatako ggwe. Nedda mukwano zimanyi yategeere obuzibu bwange. Nainaku ngamba bulungi nangamba Sumaiya agenda osiimuule wali. Nange mmanyi saagala kunkuba nja kugenda nsiimuulewo. Kwegamba nga saidi zombi zeetegeera. Yes, of course, yeah. Wuliriza omwana wo. Kuba nnyo wuliri otegeere omwana wo kikyayagala. Naye omwana ajja kwanguyira. Oyingira senior one wagenda wa? Nagenda Kakungulu High School. Kakungulu ndiwulira. Bombo. Nova ate mbalwa ate nodde bombo. Of course, yes. Kyekyaliwaawo. Anti kati awo nga omanyi byabazadde nga bafunyemu obutakkaanya. Mami najja eno e Kampala kati awo n'abeera e Namasuba. Nalina okusomera eno. Kakungulu High School. Mbeera ki eyaliwo ng'oyingira secondary? Embeera yali nzibu nnyo kubanga nali saagala like nali ntya okubeera mu baana namanyira eri nsula waka buli kaseera ne katonda kusula nzekka abaana okubuulinga bakubuulingako ki kye baakola ekyakkanga banjira amazzi ku makya ekiki ng'okyebakiriza nebanga tulina okusoma prep
ani yagakuyira naye alabika gyali andaba kati mukwano ze bayira nga amazzi kikulume kikulume ze bayira nga amazzi kituufu naye ate nakyo kyanyamba nsobola okuzukka nsome kaleva machi ogwasooka yakikola nekimpisaobi naye namala nemwebaza okuba nti yanjagaliza nzukke nsome ebitabo naye ngoloza yakikola yakwagaliza yali tayagala mutima mubi anti oyinza okukola ekintu gwe nolowooza you hurting someone kumbomwa the opportunity okukola kyokuba successful kirungi nnyo yeyo memory gy'osinga okujjukira mu senior one subject kye yakwanguyiranga nasomanga nnyo subject geography political science zonna zali zonna nali nzaagala waliyo zaagala nali nzaagala senior one byalinga byangu sina subject jenante na jinali singo kolo obulungi nanyi nok making sure ambuno I improve ero je sikoze bulungi making sure anti nsomere ddala nsobola okujiita sina subject ngunja kutwala mathematics iyo kanno okay so era senior four wajimalira ko kakongolo kakongolo tebagoba ko suspect abango benga nkoze eki sitoloka mbeera mu prep sirimu abo baleekaana mu class ate ntula mu maaso of course namanya ennaku yange nga saagala kungwa so I have to behave tebango baako kusomera tebakusana ko wadde na mu gurupu bino mbusimanya kapole simanya bikinedda nga si bintu byange mukwano nedda nali neematiramu nkulaba nali neematiramu otandika otya okuŋŋaana okitegeze nali attitude gye nkuwa zimulamu omulenzi nga ze tulabe nga ye ng'omulaga level nane nga nkulaga attitude ng'oyinza okumbuuza ne nkusiriikirira ogenda kuŋŋamba ki ogenda kukupa ki ogenda kunzija kumulamwa nina okusoma nemmalako singa nawuliriza ebigambo abalenzi bebaŋŋamba singa siri wendi ani yasinga okuteekamu ekyokusoma okumalako nekikuyingira nnyo mu bwongo jjajja wange abeera London bambi azaala mama wange era yafuba nnyo nnyo okunteekako nnyo ettaffaali jjajja wange azaala mama wange kubanga jjajja wange yazaala omuwala omu mama wange kati nze yakitwala mu nze muwalaawo owokubiri yanjagala nnyo nga making sure buli kyenjagala mu bulamu nkifuna era mwebaza nnyo bamuyita Hajjat Mariam ali UK banemutumidde nnyo ajja kundaba ku YouTube Hajjat Mariam nkwagala nnyo bwane ngaolina kyonjagaza oyo munkwatireko bambi bannaye mwagala nga bwekiwulira yakugamba ekigambo ekirungi yagambe ki naye njagala mbeere nga ye kuba yali naye yakolamu ayina akasente ke kwegamba kirungi omwana okubeera ne role model we bwekiri gwatunuulirako oyo role model wange Hajjat Mariam buli kyentuuseko mu nsi muno because of her thank you yeah because of her kale bazadde bange kale nnyo bo bali tebafaayo nnyo bakuŋŋamba nti basoma yakola kino kola ki naye nga ye Hajjat Mariam asoma yo olina okusoma olina okukula okola ebizinesi olina okufumbirwa olina okuzaala olina okweyisa obulungi byonna nga yagala okola ebituufu exactly thank you senior four vacation kikye wakola senior four vacation yantwalako nentambulako nentambulako nenyendako naye Dubai ani yakutwala Hajjat Mariam yakwagala yanjagala nze nga nakapale kenyambala munda nakalega simanyi bwe babigula yabwereza okuva e London buli kimu bwe earrings ngatto everything on me nga yabiwereza nze simanyi bwe bagula ngatto buli kimu nga yakati nedda kati of course ntandise okwekolera yes, naye nze yes. sigulangako kintu kyonna kyonna mbuze nkyegulidde nga amayisuma yalina okwambala obulungi agoye alina okukaweereza bw'afuna omuntu ava e London ajja alina okuteekamu akateteeyi bwenatuuka e Uganda bakuba eno simu akawe muzzukulu wange kizzukulu kye nga akyagala anti nze first muzzukulu yes. so ngaakutwala Dubai for senior for vacation twabeere two weeks kuba yali avudde London nga ayaga tusinkane Dubai then mtaze Dubai ne tumwa fene Uganda walinya weka ogenda yes nali nyanzeka wachikolo oti omwana omuto wa senior four anti aina bya connecting anga nabo nga banga bajango kole chido jago kole chi jango kole chi ne ko airport be bantu ala e bantu sa ogenda osigninga ogenda tekemo echi ko mugenda kole chi zinga nda buli chimu kitambula bitamu zichoka experience yali etia first time okulinya nyonyi ale nakola amalo chiche walaba ya ino genda ko mutoi na bile dala bo fresh nga chiche bawo bigenda ludda wa bigenda ludda wa abantu bananga bali wansi
nakola amalo nibyo bigenda luddawa simanje biraga kyemanyi uli muntu asoko okulinya ennyonyi ekyalino kikola ogenda kwemmanju alabe bwakola sikwanga baliswipinga bigenda bugenzi biragawa ate nga tulambuno tiwaliwo bini we bigenda batulageko sinsiale bantu bakoze zi TikTok na ekyo tebatulaga emigugu tumanyi wabwe bagiteeka na yeekyo malo buli kakulya nakalya nabi nashuwa nti kamazeewo ate nga nyo tula kudirisa ndabe wansi kudirisa ndabe wansi kituufu ndabire ddala abo wansi mbalaba amami wange mweka bbayi It was good. So ngokomawo nankomawo nga tubeera waka ewaka sirina kirala kyenakola just kubeeraawo naye nga ayagala nnyo okumukola masaji mu mugongo nga tanzikirizadde kutawadde kugendako ku maduuka newemba ngenda mu supermarket tugenda aba babiri tanzikiriza kutambula nzekka ng'ate maybe nyinza okwonooneka kyensinga okumwebaza kuba mbi yankuuma yanjagala na kati akyanjagala senior 5 nengenda ku Mariam High School ekisaasi ntomero dungi Mariam High ekisaasi nensoma nemmala ku bulungi ne kinebaza abasomesa beeyo bambi banyamba kiki bakola kyebasingira ddala okunyamba nti awalo sabiiti atera ng'okunsumbwa yali literature banyambira ddala nnyo okumekinga sure nti okwana ninjagala nnyo okugenda e London balina okumekinga sure nti eno subject njikola bulungi nnyo osobola okukola ki okuyitaogende London oyogera oluzungu olulungi olulungi yangamba bw'osoma bulungi nja kutwala obeere naye kati lina okumekinga sure muntekamu nyama nintinsa okubanga njiyita bulungi waliyo omwami bali bamuyita Mr. Kadingidi Slight naye yanyamba nnyo nga mekinga sure nti ne bwe mbanga nebasa nina okujja Mariam ava kunkubira simu wakoze waka jangu revisinge genda mu library jayo obutabo osome kwa gamba nambeerako nnyo mekinga sure nti nosoma bulungi so kitegeeza senior 6 vacation wagenda London sagenda London awo natandika kibayita okuyirirwa lwaki teweeyongerayo ku campus No, I have nze nalina feeling nti si nti buli asomye okumalako mbu yabeera obulungi kyenalina mu mind nze nganzina kati nkirina nti sinti bwe yasomye obulungi like amazeeko n'agenda ku university mbu yajja okubeera omugagga nedda kubanga bangi abaana mbalaba twasomanga ffenna nga be basinga ne mu kibiina beeyongerayo ne basoma ne batuuka ne ku university ne bansaba emirimu kituufu baagala kujja kukola wange naye nze kubanga nalina katonda ate naye nekkirizaamu kikye kyendi nagamba nedda kankome wano ntandike my journey eyokuyiriba ng'oyingira okuyiriba watandika na mulimu ki kutunda anu kandabe nasooka kuweereza mmere ani yakufunira omulimu ogwo mami yagunfunira ng'omwana eyasoma tewabeeramu kiri kugamba nga bandi babatya nti mpeereza emmere kati by then maama wange embeera yakyukamu nga tulina osurvive nga tubeewo kati nakolayo ka woteeri natandika okutunda emmere ekibuye mu katale kati nga nina okumuyambako mpeereza emmere nze ne bato bange tusobole okufuna ekyokulya ewaka naate nga muzeeyi sente yazirina sente zaaliyo naye nga maama ye nga yayagala kwekolera ye nga yomukazi tayagala bamuwe buwi awo natandika kuweereza mmere So wani yalinga ya mmeka? 13. Ngofunako mmeka? 5. Ngofunako 5. Abasajja tebakuwoganiranga. Bane ekyo kyasinga okungo bamwogo omulimu. Sarah ona kurao. Nga mami yangamba genda ononye ba customer nga nze nfuna wentuula nze ne mugamba ni ba customer babu. Naye nga toyagala. Nga saagala. Basajja kumanyira. Basajja basumbwa bakwata ku bbere bakwata kabina bakwata. Bannaye abasajja. Basumbwa nze ntunulira abaana bonange ne mbasasira abaana. Bane ate ekyasinga okumpa nga challenge okusalisa emmere kubo. Yes, ekibuyaawo. Nzana esaagala kusala kubo mu bulamu bwange nibaza mukama nti oyambe emmotoka. Tokyasala kubo bwayimirira abalala ne basala. Era bannange nze bwe mba nvuga emmotoka nensanga omuntu yenna ng'ayimiridde kuba I must stop nensamu double indicator abantu ne bayitawo. Kozi nze kenyini saagala kusala kubo. Yolikanga. Nsaagalira ddala kikuba nti okuntomera. Kwaba kutomera munne toyinza kusigala ng'oli kyekimu. Kituufu. So ng'otya okusala okuva ekibuye ku shell okudda eno side ewali restaurant ya mami awo ne mugamba nifuna abakozi abalala
nangambo saza okudda waka sigenda mwana wadde n'ekintu n'ekimu olina okukola weerezeewo awo wenyini we tubatukoma katugendeko mubulango ate bwe tukomawo atubulire bwe yasalawo okwegoba ku restaurant ya mami mami naye namugamba sijjako wadde n'ekikumi olina okukola weerezeewo yakola atya yaddako mulimu ki tova ku Delta TV tukole katugende mubulango program ya mami eyakolamu eneyo program mami eyakolamu nga tutunuulira olugendo lw'omukyala ali mu bulamu obweyagaza ng'atunyumiza okuva wa gye yatandikira mpaka kati wano w'atuuse bw'oba oyagala okuba nga ye tuula okkalire mami eyakolamu ku Delta TV tukole.